Mbeera waswa emolonga bulijjo katugendeke wa donnasa abantu nga bagenda maaso n'okukaaba enjala, abantu nga bagenda maaso n'okulaajana tewali kaakulya, abalala nga balya kimu, abalala ng'ennaku ebaluma eyoza ekirako okuyoza lumonde. Omanyi Omuganda yagamba nti ennaku emuluma ekirako ayoza lumonde. Omanyi kyebategeeza okuwoza ennaku okuluma n'otuuka okubanga ng'olinga ayoza lumonde, okubeera ng'otudde omanyi lumonde alwawo otukula. Kati omuntu atulawo n'ayoza n'amalira okwennaku ye n'ebizibu ebyo n'ayoza amasanda ga lumonde. Kakati Donnasa ono y'omu ku bavubuka abaakolamu ne ssente abaziina. Ennyumba efaanyi bye mulabako ebyo bitudde ku eka nnamba ennaalya. Eno mutaawa munoonya byakulya, abasajja bali mu kugulawo bizimbe. Yapa ladies enzirusi okuva eyo okuva yapa esooka apasa okupa reading amaka galinga hoteri sooka ogalayo bulungi nnyo. Napa reading eggaali ze okuli Range Rover ayinako n'endala oba kika ki eya black. Waliwo n'endala eri gy'atera otambuliramu yava n'afuka mu kkubo eya bbululu oba gye bayita Rolls Royce. Bwetyo y'amaanyi ya mutawaana nnyo. Napa reading okutulaga nti mutuufu akozeemu ku kasente ke. Kati mwe mukyakaaba tunoonya za kawunga, mwatusena okuyimba akawunga, mwagala akawunga kamwe, temuyina byakukola bira mwagala akawunga kamwe. Bano bo tebagala kumanya sente baazikola ne bazitegeka, bali mu kulya buli bali mu kweyagala, tebagala nnyo biddirira na bibasumbuwa. So onorodi yasazze okuanveringa nnyumba ye gy'amaliriza okuzimba. After quite a long good time, it is a very nice house, a spacious house, a very expensive house. Mwana mulenzi ono Donnasa gy'asobodde okubanga yekwasaganyiza. Donnasa ono y'omu ku basajja aba imaginga from nowhere. Teri yamanya sente ze gye zaava wabula yagira gyezinaafuutuka ng'azina. Donnasa ono yangambako nti ye sente azijja mu bintu omuli real estate byakola, okusinga mbu yagula amataka n'azimba n'atunda sente gy'asinga okuzijja. Naye nga abamu bagamba yakuba nkube ezaasooka ekirungi kasaya azikuba azikozeemu ekiramu wadde nga akoze byakoze amaka ge but mbu y'omu ku batana bakuvaayo okwanukula mulanga gwaffe gwa kunoonya byakulya, y'omu ku basocialite baffe ababuzeebuzeemu. Kale abantu tebagwayo bagamba oli mutulaga mayumba tunaalya mayumba twagala mmere bane mutu abasaba emmere mutulekemu emmere twakitadde twakivuddeko. Kati Donnasa naye nga amaka geego asobodde okubanga naye kati ayingiramu abo basocialite abalina ebizimbe. Ennyumba muganda wange teri muyimbi ajina Kampala wano. Donnasa yajirina. So anyway, big up. Yeah.